Uganda kumtegera yazo kumusoka atomu suruka omusirama suruka okulokoka okulokoka kisoboka kisiramu kati obuwango ne dini obuwango bwebusoka musoka kuchoka naye kitegeeza kitegeeza gunowa kitwala katwebuuzeemuko gwe nga gwempatikirani gwogamba amono ono yandi ku mwoyo era y'omu ku nsonga lwaki nzize wano okusabira obuuze kusabira bonna olwokuba nti kale kale abantu b'ensi twerabira nnyo olubereberi obusumba bwali bwa muyimbi ye chief priest musomesa somesa omuyimbi ye chief priest ng'akazinda tukala bakubira bana byabufuzi na bannaddiini akazinda yali sceptre gye batatiddamula y'omuyimbi era omuyimbi ka ye nnabbi yayogera otegedde kale ebiseera ebisinga eno kyagi si z'abantu omuyimbi yennannyini kazinda alaako era bwe buyinza okwasooka fe tuli bali obwe ba myoyo ng'abasumba abalala nzi bakiro we are part of the church and the community otegedde jimmy kakyoli yanjagala emwebuuza abagamba abayimbi temukoleredde bulambu bwabwe era ku kufiirwa wano wenyini mu kifo erubaka waliwo gwe bagamba muno abayimbi mukolerere akalambo gwakakoko akoleredde ngaozza okusabira obwabo bwagenda olwakuba nti nze nina analogi yange mu mutwe gwange sikkiririza mu kufa tekuliyo nti just omuntu wekyoŋŋamba kafeero yafa katugulire ngaowulire ennyumba zebabikka mubiri omwoyo gusigalawo otegedde omuntu tabuki kufa olwokubanga mulooza bikomaawo okufa obulamu tebukoma beyongerayo era mikwano gyaffe tukyali nabo ba brothers baziika mibiri emyoyo gisigala nappe abaagalwa baabwe so we are all every time with our brothers and our sisters naba bajajjawo nga yafa baziika mubiri yo okyali naye ate simuwulira simulaba katonda omulaba tokimanyi nti osa omulaba katonda nekyokimanyi nti oli mulamu okimanyi nti yakuwa obulamu naye omulaba akalango kukakoleredde kale omwoyo gwe gugamba ogenda osigalawo gukoleredde nti nno mukufaako obanga baziika omubiri gwe bajja gamba jimmy culture akola kino nekino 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 twajja kukolerera mu mirambo gyaffe twajja kukolerera nsi tukolera ku wansi okubaawo we are here for the sake of others tetulirwa kuba nti tukolera mirambo gyaffe ate omulambo gunaagula kyokukolera gugulaki gugula empale owayo ekiggwa wakizzawa nga tumaliriza ekiggwa kiggwa kizzawa nawoola erubaga wano mukyaki bagambye tuli mu kiggwa kya katonda bate towulira nekikyo wakizza togatta lulimi language na religion bijja kukusongowa kubanze mba katonda muyita katonda omutonzi omusiraamu agamba allah naye asigala katonda so togatta language na culture bayimbi banno bakoze concert as the year comes to end tuze ku kya music jimmy culture works oba ku minsi nga tusubireyo kukoka concert ka show mu maaso awo nga jimmy culture egwe headliner oba egwe muyimbi omukulu ya kyemanyi nti buli omu ali kubuyite bubwe ate okuyimba sirire toli waate akatina alukakwate music is a spiritual game kazanyo ka mugoyo otegedde kati obuyite bwange si bwakuyitako mu ddiiro obute bwange bwakuweereza abantu abanyumirwa era in time ekyange ojja kukiraba mbi kyasinga okunyumira ng'ogyeko okwenga gwe jimmy culture n'ennyimba zo z'oyimba owe spirit naye muyimbi olunaku lwaleero tukiisemuko mu nteekateeka ekirozo kyavuddewa nga tonagenda munda kubanga osabira abagenzi beebaza nnyo mbeebalijagala ebintu bwebiti bitukumira okubanga tuliwamu kino okujjukira baganda bae bayita nafoni yadde mukyalo wabwebyongere okubawekyomanekyeno nti nga bwengengombe yafugirira obwezitaka kusigala naye kusigala naye bangaa most important ngis naffe kikuba nti kitukumirakawa mulina okulaba nga tulimu gundi afudde netujja nikuanin gundi ayina embaga kuba tetujja kuwasawasa kakula mbaga tetujja kuba nga tugirya wamu but yes Okay.
Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka? Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo, nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2.